Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, so obisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo bubikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu bwaguuga obw'obutonzi oba emanyikiddwa vastness of being mu Nnyanyembe, nsaba tukole ekikoowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo ly'ettukuvu mwagalwa mw'otudde. Mwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano agakufuula ow'eddembe. Otegere nti yegwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yegwe kkubo, yegwe mazima, era nga yegwe bulamu. Zuula obwa Katonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Waliwo abawuliriza okusomesa kwange, naddala ebigambo bye nsooka okubeera nga ŋŋamba nti wajja wano okubeera nga oleeta eggulu ku nsi, ne bampita omusiru oba ne bampita omulalu nti oleeta otya eggulu ku nsi. Bambi sirina kyakubaddamu, naye nga baweereza buweereza kitangaala, musobole okubeera nga nammwe muzuula amazima gammwe, nammwe gabafuule ab'eddembe, kubanga akatiba kammwe akannamaddala kwe kubeera nga oleeta eggulu ku nsi. Kino sijja kukoowa kikujjukiza, kubanga ge mazima go, nga newankubadde oyinza obutagakkiriza mu lifetime eno, naye gali oligakkiriza ng'omaze okubeera nga okoowa okufa, kuzaalibwa, kufa, kuzaalibwa. So oba oyogera oba onvuma oba ompita mulalu, nze tebinkwatako. Ye gwagenda okusigala emagombe, najja kuwangula magombe n'okubeera nga nnyambako abo bonna abajja okubeera nga batuukiriza ekiruubirirwa kye kimu. Weewaawo. Mu mwaka ogwa Novemba ne Desemba, abaagalwa, tubadde n'amayengo nga galina engeri we gasikattiramu. Era y'ensonga lwaki mubadde muwuliriza embeera ey'obusungu mu makubo gaffe, kubanga tubadde tuteekawo obwetengeredde wakati w'akavuyo kaffe akatutuddemu ne kasasiro waffe, kitusoboseze okusobola okubeera nga awonyezebwa, kubanga amateeka g'obutonzi tewaliwo kintu kyonna kiwonyezebwa nga totudde mu nnyama. W'ofa osigala kye kimu nga w'obadde. Okuwonyezebwa kubeera mu mubiri gwokka, ekitegeeza nti nno w'obeera ng'ofudde ng'oli muyaaye, ng'oli mubbi, era ogenda kuzaalibwa ng'oli mubbi paka owonye ekintu ekyo oba omuze ogwo nga oli mu nnyama. Ensonga lwaki olonda amaka aganaakuyamba okusobola okubeera nga okula, weggyemu emize egyo egya lifetime ze ez'emabega. Mukitegera abaagalwa, kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga tutandika obuggya, nga tuva mu lunyata olw'omuliro, lutuyambe okusobola okubeera nga tuyimusibwa okuddizibwa mu kitonde ekijja. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga tweggyamu enzikiriza zonna eziriko ekkomo. Bangi muzaaliddwa muzaaliddwa ne mufa ne muzaalibwa, kati ne mulowooza nti kufa kitundutundu kwammwe ku mmwe. Mwerabira nti yemmwe bulamu. Ebintu bino we tubibagamba mulowooza nti tuli balalu, naye nga amazima ge mazima gammwe. Ke kaseera ffenna tusobole okubeera nga tweggyamu ebyo byonna ebitali bya mazima. Kyannaku nti Abaganda muyina enzikiriza ebalowoozesa nti nno simanyi ejjembe baligula buguzi. Amayembe ag'obutonzi gabeera gatudde mu muzimu gwo. Buli omu azaalibwa n'ejjembe, buli omu azaalibwa n'emisambwa gye oba gye tuyita omutonzi. Omutonzi kye kimu n'emisange oba n'amayembe gye tuyita emisambwa. Amayembe gabeera n'omutonzi waago, era omutonzi aba atudde mu mayembe y'akuza omutonzi waffe. Y'ensonga lwaki buli kika kikwasibwa ejjembe erikikuza, kubanga omutonzi atudde mu jjembe eryo, katugambe Lubowa, y'aba akuza omwenda ogwo ogubatuddemu. Kitegera? Weewaawo. Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tuli mu bwetengeredde wakati w'omuyaga, era nga kano ke kaseera ak'okusobola okubeera nga tweggyamu kasasiro yenna, tusobole okubeera nga tubeera bumu wamu n'amazima g'omutima gwaffe. Kano ke kaseera buli muntu yenna asobole okubeera nga ayeŋŋanga obuziba bwe obw'ekikula kye ekyannamaddala. Kano ke kaseera ak'okusobola okubeera nga tukulaakulana ffenna ng'abantu, nga tudda mu nda yaffe. Ndaba omukyala ayimiridde ku kasozi nga waliwo omuyaga ogumukuba. Omuyaga guno nga gutambuza engoye ze wepo n'enviiri ze, nga waliwo ekizikiza ekimuvaamu. Ekizikiza ekyo nga kigenda n'embuyaga. Ekizikiza ekyo nga kimukkiriza okubeera ekyo ky'ali. Omwagalwa, beera omulabi nga tokkiriza birowoozo byo kubeera nga obyekwatirako. Beera omulabi nga owanga ebyo by'oyagala okubeera ng'owanirira, osobole okubeera nga weggyamu ebyo byonna ebitakyakuzimba, nga oyimiridde mbwetengeredde, nga toyina kintu kyonna kye weekwatiddeko, naye mu bwetengeredde, mu busirifu bwe bukuyamba okusobola okubeera ng'ogattaganya wamu ne Ssengendo Nattimba, n'obeera bumu wamu n'eddemeezi lye ery'ekitangaala. Abaagalwa, emigigi gizze ne giggwawo, ebibuga bizimbiddwa ne bimala ne bisaanyizibwawo wansi w'ettaka lya mama wamwe Nattimba. Agala kano ke kaseera ak'okusobola okubeera nga mweggyamu obujjajja bwammwe bwonna obw'emabega obutakyabazimba. Muyimirire mu muyaga, mukkirize gusobole okubeera nga omuyaga ogwo gubeetooloola n'okubaggyako kazambi. Mukkirize omuyaga guno gusobole okubeera nga guggyawo ebigambo n'ebirowoozo ebyo byonna bye muzze mukaalakaala nabyo eri olugendo lwammwe, mubirabe nga bigwa bitaka. Muwulirize eyo empulira etudde mu kikula kyammwe, mubiwulirize, mumanye nti ge mazima g'omwoyo wammwe. Mumanye nti muli ttonde eryo ettukuvu eritudde mu butakoma, eryo eryajja okusobola okubeera nga lyejjukira. Abaagalwa, obwengula bukyuse nga bufuuse langi eya pinka, era nga enjuba ekomawo nate mu bwamyamba asaze eri ekikula kyammwe ekya nnamaddala. Waliwo eyabuuzizza nti lwaki seebaka, kubanga nnina obuzibu okwebaka ennaku zino, era nsaba oyogere ne ku muliro oguli mu ssaza lya Los Angeles. Abagalwa, ensonga lwaki teweebaka, oli mayimusibwago, era ng'amayisibwa gammwe ke kaseera mugaŋŋange. Waliwo enkyukakyuka egenda mu maaso ebuziba bwammwe. Enkyukakyuka zino ziri munda yammwe ne wabweru wammwe, era nga y'enkyukakyuka ey'ebyamagero. Kano ke kadde akatabeerangawo nga akalala konna. Kano ke kadde ak'okwerabirira nga kya muwendo okusobola okubeera nga mwenywereza ku nnamuziga y'omutima gwammwe. Mukitegera? Muyingire mu mitima gyammwe buli kadde musobole okubeera nga mutambulira mu busirifu, kibasobozesa okusobola okubeera nga temuyuuga. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga muwuliriza eddoboozi eryo ettono mu muyaga ogwo ogukunta. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mukkiriza omuyaga guggyemu kasasiro yenna gwe muzze mutambula naye, musobole okubeera nga muyambala ebirungo by'omwoyo wammwe omutukuvu oyo abatuddemu. Mufune okutegeera n'okumanya nti obuyambi bubeetoolodde era nga buli kukka okubayamba okusobola okubeera ng'omuyaga muguyitamu mu ngeri ey'obukkakkamu. Bajjajjammwe abatudde mu bbanga eritaliimu biro n'omwoyo wammwe waali okusobola okubeera ng'abayamba. Entegeera etudde mu myoyo gyammwe weeri, kubanga egattaganya emizimu gyammwe gyonna gye muzze mutambuliramu, era nga yebayamba okusobola okubeera nga muyingira eri entegeera yammwe ey'omunda. Abaagalwa, enkonge zonna ezibadde zibalobera okusobola okubeera nga mufuna obubaka eri ekikula kyammwe, abaagalwa, ke kaseera ziggibwemu, musobole okubeera nga mutambulira mu mayengo ag'entegeera yammwe, ebijjukizo byammwe eby'obujjajjammwe, nga mugattaganya obulamu bwammwe bwonna bwe muzze mutambulira ku sseŋŋendo ez'enjawulo n'emyaliro egy'enjawulo. Mweggulirewo eri obwaguuga bw'ekikula kyammwe. Kano ke kaseera ak'okusobola okubeera nga muyingira eri amaanyi gammwe, musisinkane olutalo olw'ebirowoozo erutudde mu nda yammwe, musobole okubeera nga muluwuliriza n'okubeera nga mulutereeza, kubanga y'endabirwamu eyo ebakola. Mulabe ng'endabirwamu eno esaanyiziddwawo era ng'egudde bulere. Abaagalwa, ensi ey'obutonzi etambulira ku ntunnunsi ya sseŋŋendo era nga kye kikkoowe eky'eddembe n'essanyu ekikola obulamu bwonna. Tubaaniriza okusobola okubeera nga mugatta ettaffaali ku kweyubuluza n'okwasa kw'ebyama ebyo byonna ebigenda mu maaso. Abaagalwa, enkyukakyuka eri wamu nammwe. Naye mwebuuze kiki ky'oba osazeewo okubeera ng'okola ku Ssengendo Nattimba mu kadde kano. Abaagalwa, kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mulondawo ki eky'okukola. Lino lye ddemeezi y'abaana b'abantu, eddemeezi ly'okweyubula kwa Ssengendo Nattimba yo kennyini, nga musalawo okusalawo okw'amangu, nga mubayamba okusobola okubeera nga mweggyamu enkola zonna ez'okubeera nga temutambulira mu ssuubi n'okuyaggayagga, musobole okubeera nga musalawo enkola endala. Abaagalwa, kibasoboseza okusobola okubeera nga mulaba ebyo ebirooto bye muzze muyaayaanira okubeera nga mulaba eri olugendo lwammwe. Abaagalwa, enzikiriza zonna ezo ez'ettosi ezibadde zibateekako ekkomo ke kaseera ziyoozebwe, musobole okubeera nga mutinta mu buyiiya bwammwe obw'obwakatonda bwammwe, nga mulondawo okudda mu bumu, nga mulondawo mu ntegeera yammwe okutonda ekikula kyammwe ekitudde mu ddembe, kubanga weekiri eri mmwe. Kano ke kaseera okusobola okubeera nga muyogerezeganya mu birowoozo, nga muwanga ensi eyo etuddemu essanyu era eyingiwala busukka kkubo w'ebyo byonna ebizze bibagambibwa, ebyo ebiriko akafaana akaliko ekkomo oba endabirwamu eriko ekkomo. Kye kirabo ekyo ekiweereddwa abaana b'abantu, nga newankubadde temunnaba kubeera nga mukifuna mu bwejjuvu, naye kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga mukabala ennimbi ze bwe mwajja okubeera nga mukabala, nga mukozesa ekirabo ekyo kye mwajja okusobola okubeera nga mufuna mu lugendo luno lwe mulimu. Kano ke kadde ak'okusobola okubeera nga mukozesa ekirabo ekyasengawo omutima gwammwe, mufune obwerufu obunaabazuukusa mwenna ng'abaana b'abantu. Mukabale olubimbi lwammwe, muyingiwale mu birabo byammwe. Mukitegera? Abalala abatambulira mu mayengo ag'okutya era bagenda okubeera nga bavaamu amayengo ge gamu. Naye mmwe kennyini mukkirize okubeera nga mubeera ekitangaala kyammwe, nga mubeera kiki kye muli, nga mutambulira mu ntegeera yammwe n'obuyiiya bwammwe bubaleetere omuyiika ogunaaleeta okweyagala eri abaana b'abantu bonna kubanga bwe busika bwammwe.